Ono kigambibwa nti kkooti abadde yagifuula maka ge era nga kkooti olumala entula zaayo n'afuna abo abali ku misango eminene n'abategeeza nga bw'asobola okubayamba. Tulina abantu 10 aba miliyoni 2 aba mitwalo 5 miliyoni 5 mitwalo 3 leta mitwalo 3 leta miliyoni 5 ngenda kuyamba omuntu waveeyo. Kyokka emisango aggravated robbery. Aggravated defilement. Mada. Misange minene. Ono abadde yayita omulamuzi n'olumu nga yayita omukozi wa State House nga asuubizza okuyamba abavunaanibwa naddala bali ku misango eminene. Nga batukoba ati muleete ssente nga tumukoba ati tulina obukai omumitwalo 3 nga akoba ati aga 3 matono ino muleete obukaire bubi buna kati nja batoola ewa State yatuzunza kati lubaire lwaleero tuna twamwagaana ano ku kkooti. N'olwaleero waliwo omusajja mukulu gw'abadde agezaako okufera obukadde buna amuyamba okujja mu kkooti omusango gwa mutabani we agambibwa okunyaga mmotoka nga wano poliisi wemukwatidde. Njagala miliyoni 4 ngamba miliyoni 4 saawa zino zivaawa saawa zino abantu nga tuli baavu leka tukuweko sente ziriwo emitwalo 5 omwana omuleke wabweru tunoonye sente tukwe tusasula naye musango guveewa ku kkooti. Wendabidde nga bamukwata ati yafera abantu kirabika mufere nanga abadde ayagala amuwe sente zange amfere. Ngafe kye tusaba. Tusaba gavumenti. Ekirizibwa omuntu niwabeera nga omuntu wakoze omusango. Atambule bulungi atuke eri omulamuzi lwa nsonga yabakola kuki? Ku misango. No, it's okay, it's fine, no problem. Waliwo abakyala okuli Namukose Salima n'abalala abalumiriza Asini Itembe nti nabo yabafera dda ssente zaabwe. Bano baamuwa obukadde buna okubayamba ku misango gy'abaana baabwe abali mu kkomera ekirinnya naye okuva lwe baamuwa ssente zino yadduka n'atiddamu kulabikako. Fande wuno nvaamu naava kumpa n'enamba ye y'essimu nze nvaamu bona wuno. Iwaida tujja ku poliisi. Tuuka. Ng'omwami gwe beeta Ntembe Yasini n'owundi bamweta Ali baba aba Bugembe nga bakoba ati tujja batuleerayo abaana bayima kuwa mu kkooti. Tugenda atuyiriza sente daife nti abaana baamulemwa okutoolayo atuwe sente daife yatufeera obukaire bubiri nga atusuubiza mbu ajja atutoolerayo abaana. Oluvannyuma lwa poliisi okukwata Yasini agezezzaako okusaba okumusonyiwa wabula nga buteerere. Ngeje kukusa ku obufere kufuna sente ku bantu ntagenda bayamba bafune polisi bondi. Omwogezi wa polisi mu bitundu bya Jinja James Mube agamba nti Yasini bazi bamufunako okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo era alina n'abantu byagezaako okufera obukadde 50 nga yayita omulamuzi. Kugeza olunaku olwaleero tumukwatidde ku kkooti. Kkooti wennyini wano ejjinja nga ina baali mu kufera nga beetaagako miliyoni 5 suspect wa mada afunise suspect wa mada kkooti bail. So intelligence gye tuyina kati ya kika kya waggulu nnyo naye ali wano kakati abantu abakajja nga beemulugunya ku muntu y'omu banji. Kati onaggaliddwa mu kadde okuluka poliisi ku kitebe kya poliisi ye Jinja nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Naffe wano nga Delta TV twongera okubakubiriza okwegendereza abantu nga bano abeefuula babayamba kumbe bazze kubanyaga.